Enkyukakyuka mu mbeera y'obudde kye kimu ku bisoomooza ebinene ebyolekedde abalimi n'abalunzi ensangi zino. Anti enkuba tekyatonnyera mu biseera mwe tugisuubira, ate lw'eba etonnye n'eba ntono ddala oba nnyingi ekisukkiridde okusinga ku bwe tugyetaaga. Enkuba bw'eba entono, ebirime tebikula bulungi, ate bw'eba ennyingi, ebirime byaffe era amazzi gabikuluggusa oba okubitta. Bwe kituuka mu musana ate ne gujabagira, naddala bwe gwaka, mu nkola eno bajjajjaffe gye baakazaako eya pereketya ne gukaza ebirime byaffe, olwo nno ne tusigala nga twemagaza. Kati akatunula nga kano tewaliko yadde akamuli akavaayo kakwatako na kagenda mu lambaalo. Kwegamba tuli mu kufirizibwa okw'amaanyi tamanyi nakumanya. Okatunda okatuusa wano oba okataddemu ssente nnyingi nnyo, naye okulaba nga tukoliko wadde akatunda n'akamu kwolaba nti ogenda kunogako, kali wa meeki yakituyisizza bubi bannange. Ebisolo nabyo tuba tetukyalina kyakubiriisa yadde amazzi ag'okubyesera, anti enzizi nazo zikalira ddala. Embeera eyo yanditussa obwavu n'enjala singa tetusitukiremu kubaako kye tukola okugizza mu nteeko, ate n'okusala amagezi agayinza okututaasa mu biseera bino ebyakanaayokyani. Okulembeka amazzi mu biseera enkuba weetonnyere nnyo n'okugakuuma obulungi okutuuka mu biseera by'omusana lwe tuligeetaaga y'emu ku nkola kumpi buli muntu gy'asobola okukozesa okwetangira ebimu ku bizibu eby'embeera y'obudde ekyuse ebitagambika, anti amazzi bwe tugalembeka gasobola bulungi okutuyamba okufukirira ebirime byaffe, okweseera ensolo zaffe, ate ne tusobola n'okugeeyambisa mu mirimu gyaffe emirala egy'awaka. Enkola ez'okulembeka amazzi tulina nnyingiko. Bw'oba olina obusobozi obw'ensimbi osobola okugula amatanka gano amanene aga pulasitika oba ag'amabaati amakolere ddala, olwo nno ne tulembeka omwo amazzi gaffe. Tusobola okusima ebinnya ne tutandaaza ebyo ne seminti atafa mazzi, olwo era n'ogakuŋŋaanyiza omwo. Abalina ensimbi ensaamusaamu mu kifo kya seminti tweyambisa biveera nga bino eby'omubiri omugumu obulungi, abalala bo bakozeseza ddala matundubaali. Tanka zino ez'obukadde ssente nnyingi nnyo omunaku tazisobola, naye akantu kano akatundubaali abantu omunaku wansi nga ffe kamwanguyira, osobola okusitookinga amazzi go n'obeera nago ng'era oba tanka eri ey'obukadde amazzi gayina, kubanga ffenna amazzi tagete eri egimazzi. Kati luli olusooka wali luliko fuuti 8-12, okukka wansi waliyo fuuti 3.5. Okukisima kisinziira ani akusimidde, waba tewali mayinja oba waliwo amayinja. Omusimi ayinza okutwalako 3,000, dwe tundubaali lya 7,000. Lukuŋŋaanya obungi bw'amazzi liitaaza 40. Kati olusobolya ddaddala okuba nti lukukolera mu kyeya n'omalako ekyeya kyonna. Kati akatundubaali kano akatini ka 3,000, naye ng'obuwanvu era bwe bumu fuuti 3.5, obugazi fuuti 12.8. Kokakola liitaaza 2.5. Amazzi ago ogalaba nti ga mukoka, naye akakadde akaliko akayitibwa kitengejja kasengejja obukyafu bwonna. Era wane waka tufuba nnyo okulaba nti tugaleka oba mukkaani ng'omwo nga tugasenye, kubanga abalina bayinza n'okuganywa. Gaaga tukula tegaliwo njawulo n'ag'oluzinya, tugakozesa ku nte zokka n'ebirime. Kati ng'enva ziri bizinensi ya waka ziba zituyamba, ne tutunda ne tuba nga tuyingiza gamalako ekyeya kiramba. Bw'ate bw'oba ng'oyagala kufukirira nnimiro nga nnene ddala, ekinnya ojja kusima kinene ddala, nabwe kityo n'ekiveera ojja kwetaaga kinene eky'okwaliiramu, olwo nno osobole okukuŋŋaanyiza ddala amazzi go mu bungi nga bw'ogeetaaga. Tojja kusangayo kiveera kigazi nga kino, tukiyunga buyunzi. Ekiveera obugulumivu bwakyo wekibeera ku lolo kibeera ku miita 3. Bw'ozingululako n'ojjako miita emu katugeze, n'ogyasaamu kibeera ku fuuti 5 oba 6. Kitegeeza nti nzirira ebiveera ebiwerako bye ŋŋenda okugatta. Tukozesa mashini ne tutunga ebitundu ebyo eby'ekiveera ekimu ne tukigatta ku kinne waakyo, ne tusobola okufuna ekiveera ekigazi ekijja mu kinnya kyange fuuti 15
kukumi na tanu, kufuti kumi na bili okuka wansi. Tanka nene, ekivera kye nakoze sawa no, lole emu, ne wasigala waka tundu katunu. Ayagala amazzi amangi lita ze mitwalo munana, yagenda kukino. Bwoba wageraageranyizaamu amazzi agali wano, ng'olimye yiika emu ey'ennyaanya. Manji bulungi nti gasobola okuyamba emyezi esatu omusana gigunaayaka. Kiba kitegeeza nti osobola okufuna sente nnyingi nnyo musiri gwaffe guli ogw'ennyaanya ng'okozesezza amazzi gaki. Kitegeeza ogenda kufuna sente abalagi babeererawo nga batudde balinze enkuba etonnye ng'ogenda kuba mu nnimiro ng'olima. Si wannyaanya wokka n'ow'embuga. Yiika emu kitegeeza kisaawe kya mupiira. Tugiteekamu emboga ezisukka 200.5. Bw'oba osimbye fuuti emu ku emu. Naye tugisuubira okugijjamu mu budde obw'omusana singa oba ofukiridde 1,000,000. Yiika emu ey'emboga osobola okugijjamu 10,000,000. Mu sizoni eki ey'omusana. Naye yiika ey'emu nsobola okugirabirira n'amazzi nga nsimye oluzzi nga ndukozesezza kiveera. Etanka ey'1,000,000 zineeza pulasitiki egula 4,000,000. Naye neyange ekozesa 1,140,000. Okwewala obulabe obutali bumu gamba ng'abaana okugwamu oba ebisolo, oluzzi oteekwa buteekwa kulussaako olukomera sinakindi enju, olwo n'oteekako oluggi. Ng'oggyeko okutangira obulabe bwe tulabye waggulu, ennyumba eno ejja kwongera ku buwangaazi bwa tanka yaffe, gwe nno olyoka osobola okuganyulwamu mu bujjuvu mu kigendererwa kyo eky'okkungula amazzi gakkuumire bulimi ebbanga lyonna. Bizinensi yeyitimuke wamagwe ekujje bwavu. Lusobola okusavinga emyaka 7 singa obanga oluprotectinze nga terugenzeeko musana terufunye alufumita. Ekiveera zi plastic. Plastic yo n'ekintu kyonna kisobola okumukola kyo kumufumita. Kitegeeza nti ekintu kino olina okukikuuma. Bw'obanga osazeewo kulembeka mukoka, kyetaagisa nnyo okuteeka akatimba nga kano mu kkubo mwayita olw'okuziyiza ebisaaniiko ebijjiramu gamba ng'emisumaali, ebitiititi n'ebirala ebiyinza ate okufumita ekiveera ne tufiirwa oluzzi lwaffe mu kaseera akatono ddala. Olina okusimayo obunnya akasooka enfuufu eri bwejja ng'etuula ng'amazzi gajjula nga geeyongera mu kannya ak'okubiri, eba esigaddemu esangawo akatimba awo nebiri ebisobola okufumita ekiveera byonna nga bisigalaawo nga gajja mu kinnya. Kitegeeza nti enfuufu ntono ejja okuyingira mu ki, naye ate jjukira nti kala y'amazzi gano olw'okuba gayise mu ttaka gaaki ga brown, kala ya kitaka, ettaka liri. Kati bwe gatuuka eno mu kinnya kyaffe mu luzzi lwaffe tuteekamu ensigo za moringa nga tuzisekudde oba okuteekamu evvu ne likutula kutula ettaka eryo ne lisobola okugaininga weight ne likka wansi. Kati bwe likka wansi amazzi gasigala gali clean, amazzi ago osobola okugakozesa. Bwe tunaalaba obulungi ku mazzi gange kuliko ekintu ekya green. Ekireetako ekintu ekyo kitegeeza nti amazzi agabadde gajja galimu obugimu. Olw'okuba nnina ekiyumba ekiri waggulu ekirimu ensolo, kati amazzi bwe gajja agamu agava ku kiyumba ako ne gatonnya mu exercising yard we zizannyira gajja n'obugimu obwo butono. Ettaka eryo we liri naye olw'okuba nti lirimu maniwa oligwe obusawa yadde bayerezeewo naye obusigalamu obutonotono buyina maniwa oyo, bwagiramu amazzi gano ne gabaamu maniwa gakola olukongwe. Olukongwe olwo ne kumerako akantu ako akaddo era bw'okakubako bw'oti side ne side amazzi ogasanga gali kirini nga gye gali wansi. Gano amazzi gange ga nnimiro maniwa azzeemu ngenda mutwala mu nansale bed oba ku bimera byange nfukirire. Naye ggwe naawe alina ebisolo osobola okugakozesa okulongoosa ekiyumba, deni n'emukunywa nsobola okugakwata ne ngateekayo ne nteekamu safe guard ne gaba nga gatta obuuka obubaddemu ensolo zaffe ne zitambula bulungi. Safe guard taliiyo gakole ki, gafumbe. Bw'ogafumba ojja obuuka ojja kuba obusi n'ogaleka ne gawula n'ogawa ebisolo byo. Kikwetaagisaamu expenditure ya nkuzokka ng'ebintu byaffe biteredde.